Efugabbi obutaagaliza akajanja n'akamanyiiro ka mwami Tebwabulwa birabika nga nno bituuse ku climax era nga ssaawa yonna yandiwummuzibwa. Omanyi mwami Museveni ono yalowooza munnange nti ye waatali Uganda tesobola kutambula, tesobola kgenda mu maaso olw'okuba nti atufuze emyaka egigenda mwana munnange ng'ali kufe. Kati yalowooza nti ye Katonda yatonda Uganda, kyagamba okola nekikolebwa, kyatagambye munnange mbu nekitakolebwa. Ye munnange mbirowoozo byo alowooza wano talisegukawo era talivaawo. Naye nga twongera okujjukiza mwami Tebwabulwa nti akadde nga kakuweddeko, ensi ng'ekutegedde, abantu nga bakumanyi tokyalina ky'ogamba mwami Tebwabulwa, just weekwatekwate omanyi nti Uganda abantu bakoowa, abantu bakuwummula dda, abantu beetamwa dda effuga lyebbi. Era mu byonna by'oli mu kukola manya nti nno okolerera kugendako, era weeddawo weebuuze naye ddala ddala ngenze ntya. Banayuganda nga bakoowu nnyo gye ndi, Banayuganda nga banyiivu, Banayuganda nga bandaga obusungu, bandaga obukambwe. Weekube mu tooki weetunulemu omanye nti eggwanga lyo lyakkuta. Era Bannayuganda beenoonya engeri gye bayinza okweggyako buli lunaku, buli olukya tutema amakubo tuwendula okulaba nga Mukama atukwatirako era nga Mukama atusaasira. Naye nga twongera okujjukiza mwami Tebwabulwa mu bingi ebyo by'okoze by'oyagala okulemesa, by'oyagala okukola nga ggwe ebibyo ebikutwala mu maaso. Twongera okujjukiza nti kimanye nti eggwanga lino siriryo nga ggwe omuntu. Eggwanga lirina bannannyini lyo, walisanga litambula bulungi naawe n'olyegwanyiza oddikulemberako, era nga bwe walyegwanyiza oddikulemberako ne by'ottattanye ne by'owasanga byonna obisse. Twongera okujjukiza nti abantu bangi nnyo baagala okukulembera ate abali ready n'okukulaakulanya eggwanga lyaffe n'okusinga ggwe eyajja okwenoonyeza ebibyo. Era Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine okwesoobolayo n'agamba ono omusajja nedda butamusitoopingira wano, tuli mu kutunda ggwanga lyaffe, tuli mu kumalawo. Yajjanga kyamagero, yajjanga miracle, yajjanga surprise okulaba nga tukwataganamu ate tutereeza eggwanga. Tulina okukkiriza nti waawo okusomoozebwa kungi myaka 4 gino gye tutambuddemu, gye tuyiseemu bingi, naye tukkiriza nti tujja kununulwa. Gwe n'otababuuza nti kibiina mwakola byaki nga akalulu tekajja kukola? Ekibiina buyeekera? Mpozi nga baakoze PPF nga kibiina kya buyeekera. Okitegeera so madamu teacher tubeebaza ebbanga lye batubeereddewo n'ebyobufuzi ebina experience gye batugamba n'abakulembeze abaazimbibwa, tubeebaza oba oliawo ebyo bye bagasse ku ggwanga. Tewali tojja nze siina kyembeebaza. Saawa zino tufukutta omusajja tumukutte buli wamu, ate gwe saawa zino gw'oyagala omujja kumuguwa nga nkyakwebaza ki gwe Namboozi? Mba sikyalina kyakwebaza nako. Omusajja tumukutte afe lino ggwanga eno nsi gye balya gye bamalawo. Nze siina budde bwa kwebaza mbu yakola bye yakola mbu ate kati akyuse. Musajja ate obudde bwe tumukwatidde ate otandikirawo kiringa nga bwe tunaalaba ekimenge kitulya twekwesi ate gwe okolola otambula bw'osaatuuka twekweka kiyitawo osaatuuka okolola. Tumanya nti gw'olabula kimenge kijje kitulye. Tumanya ddi nti tebakusindika kujja kutukola ki? Nga byonna by'obadde obadde okola kututuusa wano kutandika kutukosa. Kubanga tukimanyi bulungi Museveni yatega opposition nga yiye. Genda maaso baba. Omusajja akwese amateeka bwati mu nkwawa. Amateeka galimu okutujjako okulonda. Madamu teacher atugamba amateeka naago galimu n'ebirungi, naye olw'okubanga agaleeta kati ebyo ebigambo owulira byebikola. Owulira amateeka galimu birundi ki? Galimu birundi ki? Webale nnyo. Leka nkubuulire, Nambooze byonna byakoledde eggwanga byagamba byakoledde. Abadde afuna miliyoni 38 buli mwezi. Gobadde ozifuna. Ogwo si musaala, si ffe tubadde tumusasula, katwebaza kuki? Atukoledde ki? Ku bwereere. Gwe wali wakugulira data, by'oyogera tebiyamba ggwanga.
Tebiyamba gwanga. Biyambe gwanga. Osasulwa. Teri yasasulwa ne yasasulwa. Kati omuntu asasulwa. Genda maaso wamma. So banamboze Mwanga Kivumbi oyo mwesibako nnyo kubanga mumanyi. Ako nno Mwanga Kivumbi buba bugaati wano lwakuba sitera kulya bugaati. Tuyina oku era we katokanga kakulibwa tujja bulya. Nga bwe buliwo. Oyo omusajja wankobaza mbogo. Abasajja ye Robert Mau ne Wolofu ngenda kwagala. Kuba ate ekyo obuzibu mulinda nze. Kumukolere video kuba. Kola video kuba. Leka tukugoberereko. Nze siyinza laba mwana nga alina gwakuba omusota. Nesireta muggo kukuba. Oba mwe mutyayo. Mwe mutyayo mwe. Tusooke yoko. Confidence gitufunye kuno ku media. Tujja kuba so. Kasajja Kamuwanga Kivumbi kayimirira ne kagamba munze ensonga lwaki bantya ne bwe ngenda Embalala ne bwe ngenda mu Arua nsobola okuleeta abantu so kati ekibiina kirina okusigaza abantu nga ffe abali relevance kati n'engamba okitegedde bwe busajja bwe bumu obwo bu Robert Mau be ba Muhammad Nsere ku kali nabo era babeera nabo balya nabo meza zezimu sigenda kumala budde bungi nnyo naye buli kasajja ke basongamu kabeere ow'ekitiibwa Ssennyonyi obaani buli atalaba magaati tugenda kumussa ku kalabba ajava ku mulamwa yenna kale toyanziza opaleta ofunye ka network Fonyeka network naye mpambiddwa okufaako obufi. Genda maaso. Omulala agira ayogera. Okay. Mina. Minali. Kale nawe gye baliko nnyabo. Amina. Bannayinze ku nsonga ya Namboze. Namboze era naye kati finito. Naye nze Namboze ndayika namulaba dda kasita yatandika okweyogezagana agantuntu bwe babakwata ne babatwala anyumyanyumya agawoozi naye ngamba nno alabika alina paasu bayagala okuyisiza agantuge amaze n'atomera olumaze okuleeta eri abantu bagamba katubulire obudde buno abitubuulira bituyambe ki yabadde era abitubuulira nga tebina kye bigenda tugattako kakati ate amala wali abadde avuma Katikkiro kati ate amala ate amu amplifying genda mu maaso wamma olabe kona bazannyamu oyo bamuyita spina mugundi mu bino bamuyita spina be batamala emirundi ajja n'awaana n'avuma n'amala n'akola ki n'awaana genda mu maaso abeera ayagala asooka abategeke then amala ajja abakubeko omulambo kakati bye balowooza buli muntu eyava yonna gye yava n'ajja mu people power aba ategeera era n'abaana bali mu comment section nga bagamba mbu mulindeko muyinza okuba nga temwamutegedde wano tategeera Ogato akamulaba. Fetumulabidde emyaka. Tujja tukola tuti. Tugattagatta doti. Nze ngamba Namboze. Bino tabiyite ebimeza. Biri bye batutegeerera ngedda ne bajja ne tubalinda mu bimeza mumanya Namboze agenda kwogera. Talina kati byayogera abaana boogera gye bali. Talina kyatugamba Namboze agenda akaddiire waabwe. Bye badde buli bye nali kugamba kiseka twabagala okujja okuwabula. Naye emmanju bawabulirayo nga tebali eno waggulu. Abanga bajje bakulembe. Osobola obeera wonna. Olwedde kati ayokyeza akyatugamba ki? Namboze tategeera bali bategeera buli wa DP block bagenda kwejjayo bokka nga tewali n'abagobye ate twabavumyeko ne bagenze tebejjayo bokka kitegeeza tebabadde bagezi oyina ensonga gye wayogedde n'ogamba Museveni namba ze zonna taziwaayo eyo yali namba nga yesigaddemu bulijjo bamubanja otubbulula ddi kati ndooze yamaze n'abagamba njijja nkyabateekateeka nga Namboze oteekateekaani Namboze ye bw'aba alaba asobola otuteekateeka ku myaka gino emito abaana abali mu struggle baana abagezi kalina nakyatugamba ate bano omwana ataasoma
n'avayo n'amulungula ensonga n'asinga bannamboze edda balowoozanga mu bwofuna diploma degree ogenda kujja gwe mugezi kati yenna kasasira abaana bamukuba wali ne bajja ne boogera ne baba followinga kakati abo bonna abantu ba DP block bagende bakoleyo ba DP block 3 oba DP block 4 be bamanyi tetukyayagala tubasabule n'ekirala tubadde tusaba abantu bonna buli avayo neyejjayo omuntu oba aliruddawo naye nga akuba abantu abanyigirizibwa omutwe nga tugukuba kakati namboze maama gwe wayokeza tokyalina kyotugamba neyanziza nnyo neyanzire kale tweyanziza operator okyaliko oba tugende mu maaso nkyaliko genda mu maaso naye ebyange bigenda basi bingi neewunya nnyo omuntu eyasomera ku bukeedo n'omuganda gw'obuseke bwayagala okuwabula yasomera ku laputopu mba nkwewuunya nnyo namboze nkwewuunya by the way ekibadde ekisinga obukulu oba ekyandikoledde kati kulitayalinga bw'oba osazeewo wabula ng'otudde wali mu katebe kikola nnyo amakulu buli politician yenna ng'okimanyi oyagala owummule n'akatiibwa akatinitini wandibadde owummula nga Winnie Kiiza kati okitegeera kuba wano eno gye tulaga tugenda bambula n'ebitiibwa bye mwali mwafuna ebitonotono bibaveeko kati namboze wuno ojjukira bye mabega wonna nga twegayirira n'okwega ntugamba tukwegayiridde toyokya tukwegayiridde tugeza n'oyingira amazina g'enkima teyawulira kwaffe twali twagala awummuliraawo nga tannayokyawo okitegeera naye olw'omulugube n'okukozesebwa kali butemu tebawulira balinga byana byambaata bagoberera bugoberezi okitegeera ffe tetugenda kubasonyiwa guno omuguwa tuwuba gwa kasaayi kasita oyingira munda ffe tujja kusigala oba olina okubuuka sigala tuwuba ng'omanyi tuli mu kuwuba muguwa ate okuyingiramu oyimirira olina kubuuka tetuvunanyizibwa kuwekera kwa muntu yenna kasita abuuka n'ayingira omuguwa oba tukutudde omutima gw'omanyi baziike ekyamazima kini tetugenda sonyiwa muntu yenna namboze tubadde nga tujja tumwegayirira like in fact tubadde nga bamwegayira koffe twasookayo twakuba dda twali nga tukuba mpuuga twali tukuba mpuuga ne tuyisawo disclaimers jukira ne posti wagikolawo tugisharinga ng'omugamba maama tukuwa ekitiibwa ky'amaanyi naye tukwegayiridde toyokya kuba kijja kutuyisa nakola posti ezo nga mugamba maama nambozi wali wano n'omusa mu green screen n'omugala tukwegayiridde tokola ki toyokya kijja kutuluma nnyo okukukuba kuba ebikyamu onoobikola naffe tujja kukukuba tukuba lwa bikyamu byo kyova olaba we wabadde omukuba wajjeyo vidiyo nga odisaifinga kigambo ku kigambo ng'ogipoozingamu n'onnyonnyola so tetwagala muntu yenna ate bayirawe kano kagenda eri abo bonna temwamutegedde nga bwe mwategeeraani mwabagwamba kiseka teyamutegedde gwe nga wewategeeraani tebalina gwe baali bategedde kuba buli gwe tukuba tuba tetwamutegedde mpuuga mwe mutamutegedde tetwagalira ddala wadde omuntu n'omu atukomako ku muntu yenna struggle nene olaba nga wetukutte owulira obujiji okukwatawo naawe genda okwate ewuwo tetwagala okwate ate nga feesi otunuza eri okutte wenyinyala kyokutte ffe twagala nga akutte akikwata with pleasure ffe tetuttira muntu ku liiso bonna Museveni ajja bajjayo mu kindagateniye nga bwe yakola tujja kubasabula omu ku omu kozi n'ekirala omalo bannaye mukulikeyo mu speech de muyogeyoge bannaffe
Tonnagamanya sipiikide ya palamenti waliwo ekisomero ekiri awo kumpi ne National Theatre. Leero kibadde mu kutikkira bayizi n'atayogera ngayo wadde akagambo bukyayingira essomero. Leero bamuwadde akazindalo n'abaako kyagamba abantu. Kisomero ki? alabye lutaaya Neŋŋamba bano bansonyiwe operator. Bansonyiwe. Abakibugambe kikindagate ndiro kibadde mu kutikkira. Sebo. Basooka bajjayo bali engato bazambadde kibaliga bati. Ngenzo olaba amongi ayita oli Madam Teacher. Obadde olina kyoyo. Ngaddiro yamugamba nti jangu obeeko kyoyo. Ngaddi bwe yali. N'abagamba nga kyogera kiti. Members, please sit. Kanjoze ku kantu kange genda mu maaso. Okitegeera ekyo ekiwala kibadde tekibakkiriza wadde bulijjo baako akagambo ke boogera wadde okuwanika omukono. Leero kyekibayita bayine babeeko kye boogera. Honorable Semju, please, you have something to say? Tetwagala bintu bya kisirusiru. Ebyo ebyekisirusiru byabwe twabikoowa. Leero baba wadde buli omu akazindaalo okuva ku Wema Okota ngamba ono Zunguli Mazongoto. Wuyo Lutaaya, wuyo ani, waliwo kana akawala kana akampi kanene akatambuze obutebe. Tekaliwa. Bonna buli omu okugambye awunyiza kazindaalo. Waliwo n'akasirizaamu obusiza ne bamugaa kale ddayo otuule. Naye nga kye bafuba okukola kulaba nga at least abantu baabwe babawa kickstart bwe bannaba bazzeeyo mu bantu bafune kye boogerako. Twayogeredde mwanyi ani gwe basiruwaza. Ye Lutaaya ayogedde. Eggwanga lyaffe liyimiriddewo ku mwanyi gyensonga lwaki ne mu court of arm mweziri. Ne Lutaaya ayogedde. Ekyo baakirese just kangamu naye nga babadde tebagenda zikola ki zijjawo. Ne Lutaaya ayogedde. yakubye oluzungu olumanyi gwe Lutaaya ayogedde atakula n'omutwe. akubye oluzungu luli lwennyini Ali gabadde matikkira. Mugambi omanyi kye bayita speech day. Buli mwana n'atayambalangako nga tolera ayambadde. Era ntunudde ne ngamba bano ke babala kakulu. Naye kyonna kye babala tebagenda kyakiivinga. Tetugenda bakkiriza kuyisawo biteeka bya mpuuga. Kuba tebalina lwe baali bayimiriddeko ne baresistinga Museveni ng'alina kyataddewo mu parliament. Leero beefudde abaresistinga buli omu ne yeefula ajjayo ag'omu buto. Ebintu ebyo twabikoowa era tubimanyi ebyobufuzi by'okukyamuukiriza. Pulezidenti yatubuusa mangu ebyo by'okukyamuukiriza tubimanyi. Tebira gye bitwala ggwanga. Wano nze wensinziira mpite buli Munnayuganda nti lino eggwanga liryo olivunaanyizibwako. Ate abo ababaka gye babeera mumanyiyo ne gye babazaala. Baganda baabwe mubamanyi mubakyalireko mubeebaze. Beebale kubeera bazadde b'ekyana ekyekinjirinjiri ekikwata eggwanga lyaffe ekyagala Lyegusa Museveni. Beebale kubeera baaluganda b'ekisajja ekitalina makulu ekiryandise okukwata eggwanga lyabwe kigiryemu ebinusu. Bannange mubakyalireko mubeebaze. Okwebaza osobola omwetikkira kyonna. Osobola omwetikkira olusono ogenda n'osaawa ebitooke byonna. Oba ne mugenda n'amaanyi gammwe akayumba ne mukayiwa. Bannange mubeebazeeko abantu abo. Bakola kyamakulu okusindika ebibaka ebikolera Museveni. Ye mu bitundu byammwe teri mayinja. Bansuubira Bannayuganda. Obukakamu bunaabakomyawa. Wano bulijjo mugamba tukopa Bannakenya. Bannakenya bwe baali tebannagenda ku parliament basooka kyalira buli maka ga mubaka. Ne bakakasa nti at least bagaleka wansi oba ebikomera babireka babiye. Awo ne batambula paka ku parliament. Era ababaka baali ku parliament buli omu ng'akasimu kava we kamugamba waaye eno todde ennyumba bagiyiye. Ennyumba bagikumyeko omuliro. Operator, katuwe ku Shida n'asooka agende. Shida. era olyose mukama wange n'ompa akazindaalo kuba abadde nteekawo comment luva okwaya nti operator sooka ompe kazindaalo. Genda mu maaso.
Kasooke otwala omukisa okwebaza mwenna abali ku mukutu guno mubuusa abantu n'omukutu ogw'abantu. Kantandikire ku kali ka poyinti ka positi esatu zowakolera omubaka wange Betty Namboze bakireke. Seeka positi ezo naziraba nenziyitako ng'atazirabye. Naye ng'ensonga enkulu eyali emabega kwe kubeera nti olwaleero nze nga munnamukono municipality nina essanyu ery'enjawulo nti ba comrades today mubuuse who Namboze is. Namboze olina kubanga oli mugezi nnyo kubanga engeri gy'atwistingamu statements ze ayogera in parables olina kubanga oli mugezi nnyo omutegeera. Lwaki ebiseera ebisinga nze emabegera nzize mwogerako nga mbagamba nti Namboze talina njawulo ne DP Blogo ne Besigye kubanga enkuŋŋaano baazikubiranga wali emukono ewiwe Kasozi. I was among the people who used to attend. Nze tosobola kuŋŋamba nti nno omuntu nti olwokubanga omanye obuzibu bwe tulina ffe Banayuganda bwe tuwulira abantu abo engeri gye babaddenga ku mativi nga boogeramu olowooza mwana wattu babaddenga ku mulamwa. Naye nga bo bajja ku station ne beekuba akasa mwe ne mujja eno ne mulyoka mugamba wamuwedde bwe yamuyisizaamu eggaali ng'eri omusaala bayoola. Ngeri bo omusingi gugenda mu accounts zaffe ffe nga tulowooza tukyali ku muzundi gwe gumu nabo. Naye kinsanyusa tudde era kambabulireko among the people ng'abamukono municipality who is so grateful okulaba nti no tudde muli mu kudiscussinga ku honorable wange ate nga nze omu ku baali omu muli otteeka omukazi oyo mu ntebe bwali. Nze kinsanyusa leero nti at least mumanyi kati abantu be baani. Naye nange ndiwe mukono nnyabo. Alhamdulillah umalukisekka kubanza olaba lwaki ekintu kino kyogera ku iffe twakubwa emiggo ku Namboze tukubwa emiggo ku lukwago. Kati wembeera nga ndaba tudde nti at least you know abantu abo essaawa zino mumanyi kati nti who Namboze is. Wallahi nze kinsanyusa era nze kati mpuliranga ebibegabega byange ebyawewuse mpuliranga biwewuse. Kubanga bano abantu batufuulingidde ebbanga lyonna ng'omuntu bwe batomanyi ate ekisinga okunnuma ye muntu ava mu disitulikiti endala bw'oyogera ku mubakawo n'akugamba Namboze mumuleke Namboze waffe mumuleke. Nze owamukono ngenda kubuza ebbanga lyamazeewo akoledde ki mukono nga disitulikiti okuleka okutuyuzaamu n'ateekawo Musevenizimu nga beekwese nti ba opposition. Kiwulira Namboze mukono disitulikiti yasalawo ani atuula kweno entebe ani atuula kweno entebe ani atuula kweno entebe. Akalulu ka pulezidenti baana ba mukono be bakakuuma ng'abaana aba enkyukakyuka ye yali kugundize ku declaration forms ze yafokasingako. Betty Namboze bakireke 2021 yafokasinga ku declaration forms ze eza pulezidenti nga tebaagala kumanya. Naye gwe essaawa zino omuntu ayagala kujja atugambe mbwa amunaye Namboze byayogera tuli ku muzuuli gwe gumu. Namboze taliyagala Kyagulanyi nga bw'ayagala Besigye bw'ayagala Lukwago. Namboze taliyagala eno enkyukakyuka eno nga bw'olaba DP Blogo. Namboze baamalawo nkoba za mbogo in fact Namboze be bamu abayuzizaamu Buganda nga beeyambisa mayeka. Buganda otuuka ku kyeriko tudde Museveni otuyingiramu abo bennyini ababeeranga beefuulanga baayuza nkoba za mbogo babadde ba leaders mu Buganda ne bagiyuza ne kati abo ekinsanyusa tudde nti Omunnayuganda omanyi ani who is Namboze at least leka tubalabe. Bino tebikyaliko nti simanyi ono aludde buyinza simanyi ono omukulu simanyi tubawe respect. No, we are going to slow our struggle nga twetuumira emabega w'abo abasajja abakuze ababbye abalidde mu gavumenti nga ye ali mu protectinga her interests or his interests naye nga the majority are suffering beekuumye nti nno bali ku mulamwa gwe gumu naffe. Wano tuli mu struggle yaffe. We are the structures, we are the leaders. Tuyina akumya omuliro ye Kyagulanyi. The rest we don't want to know. Nze mubeere bulungi wallahi Mukama abaddizeewo. Tweyanziza Honorable Rashida. Webale nnyo webalire ddala. Nina ka statement kanjagala onziriremu. Kaliko ogambye nti Namboze taliyagala Kyagulanyi nga bw'ayagala Lukwago oba nga bw'ayagala Mpuuga. Nkiddamu mwenna abampuliriza abali ku puroguramu eno mukutu mugatta bantu kimanyi ne ku Facebook gye muli. Namboze taliyagala Kyagulanyi nga bw'ayagala Besigye bw'ayagala Elias Lukwago bw'ayagala Mpuuga bw'ayagala Bamuwanga Kivumbi taliyagala eno struggle
NUP NUP tajagala nali yagala NUP ngabwa yagala DP block kubanga ekyo kye kisinde ekibagatta basazeewo okuyuzayuza buli kimu mu opposition oba mu ggwanga lyaffe tugenda muteekako honorable comfort ebale nnyo webalire ddala kwegamba mu bufunze nambuuze finito ate tuba tumuzza already mutudde mu parliament mumuteesezaako obalaba babaka bonna basayininga busayinizi tadda omanyi omusajja obaterawo omusajja nga yakutte stampu y'eggobula naye ng'omusanga ku muti gw'amasannyalaze akutte kuli ali kuli yenna anywedde amalwa naye nga evasiba na stampu ya gombolola omusanga omusaba sitampu agijjayo mu muwenge gwe waliwo oyo simanyi erisa simanyi kati akolaga ayemeeya bw'akimanya nti ogenda kumulabisa tasobola kuwa kaadi tasobola kugamba ekaadi ya MUP kati atuleetera muyanja Ssenyonga gw'atandise okulootinga olw'okuba kati Pawulo Mukasa ye yabivaamu wali oyo nkugambye azanya kibayita matatu wali ewaffe kasitamukono nkugambye abachina bamukazaako siifu oyo namboozi omumanyi mukukyanga matatu okimanyi nti ebyuma bya emmotoka z'eggombolola tezikola ezirimu enguudo ez'omusajja weze ezikola ng'ogamba nti namboozi ayagala gavumenti ekyuke nga yafunamu famire kati yerimisa enguudo ebimotoka ebyo ebikola bino ebyanita amongi bumagogo yakulira n'omupiira mu palamenti bamusajja we osambu namboozi ayagala enkyukakyuka gwe omuntu wawase olina kuyita mu namboozi olina kugenda wabbaawo osasule ebimotoka ebyenguudo ebyabo byebikola ebya gavumenti byatuula biri wali ku kaaso ogamba mbusira wannaye mwebale kale mulina omugugu gwemunkutudde alihamudulillah fe tujja gikutula fe tuli wano kukutula migugu kale shida Tazani kamange musibye mbyasebo tusibye bulungi sebo sibyo tasebo bulungi muganda ngo mpulira bulungi nkuwulira bulungi sebo network anerebuze oba yange Tazani simbula tugende simbula Tazani network erabika ebuze neera Tazani biganye katuwona abebaza embata abebaza abebu bayayana soko genda maaso Tazani kakati ngamba ati soko kwebaza okumpa omukisa okutuuka ku platform eno muganda wange naye ekintu kya mchana namboozi oyo ekisooka wuma lusimanyi nakumanya oba wakola simanyi nakumanya kiyite nti